tugendeko ekirala Ashibaga ya wiiki eno yagambye no kutoka mmadde muzinga n'egwa magambo okoleki kamba kubetege kambeese kuwe simanyi kufumba kambeese kuwe okyogerako ki kyabadde kirungi mu bintu bibiri NRM yafunyeemu ate n'aba people power ne bakola ki ne bafunamu mwafunyeemu nti Bobi Wine ne woba ng'oli mukodo otya oyina okuwonya Ediya w'enviiri manya Ediani Edi Mutwe okiwulira ebintu olwedde obibala bubi Bobi Wine ebintu obibala buki amagye gakomplaininga indako amagye gakomplaininga nze baana badde bankubira abafaya base okuva ku kawunga ke baagaba ati wulira ng'abaana bangamba isima akawunga baakatwala eri naye ate wano wennyini kuniya ku kulawundi tetulina kaki kawunga balina omwana abadde aboogerera abapapa wabeera wano Makerere bamuyita Nsubuga ddoboozi lya Makerere takyayogera lwa data budata gigabaiti egi tugenda kola isi nze kyemmanyi ku Bobi Wine we yabeerera ne Butcher nabadde ne interview ne Banjo namugamba muganda omusajja mwe bamwekwasa nti omusajja kagaba biki nongamba no look feba Banjo man twakimeki Butcher man yali vice president wa Bobi Wine kitegeeza yalina amaanyi mangi okufuna Bobi Wine Banjo man yali defense ekyo kibanga okugamba Butcher man bwabanga essaawa zino akyakaaba okitegera newamwe era akyakaaba so ekyo kibanga okubanga abeekwasa obwekwasa mu Bobi Wine tayagaliza baana ekyo Banjo kye yayogedde kifaanananga okugamba nti sekandi yaddiridde Museveni ti naye nze mukakanizi mbeera obeeze no mu finance oba okitegeera kagamba kuduula si kuduula wulira kuduula mu ngeri ki ebya vice president ebyo byali bibeesinga ku popularity titles zabeesingako ku ki ngenda kunnyonnyola tugende nze kyemmanyi titles ezo zifuna nga we baali okukola ne gavumenti okujongezaayo mabega mpaka ku defense kyavangamu mo popularity nekyalinga kitundu ebintu bimeka bibiri woba ojjukira bulungi Firebase Nubianiringa talina mpicture kuba bakomanga ku president nani ne vice president waka Butcher kaine eddoboozi ddene nga kayisaamu nnyo okitegeera olwojjukira negaziwa ne bakikati awo bwenkuleta kali kagundi kagamba nti yali defense kubanga era ne Banjo man bw'olaba activities mu Firebase si z'amaanyi yalimu orphanage on sifukule era nga we yakunnyonnyodde nti rutiini yalina ebintu bingi byakola ki byakwasa amasannyalaze ekitolero restaurant ng'omuntu ayagala okugaggawala olina okujjukira nti serefemu ye Uganda yanjawulo ku bugagga wano abantu abasinga obafemasi bonna baavu Amooti mu balanguzi ate si mugagga ku expectation y'obwa femu bwe femu emusinga obunene Kaperono w'omutwe alina n'akalango mu Uganda kyangu nnyo ba famous nga ne tolina ki sente kakati in that regard bali jukira ate bano baali ku komandi nga Butcher olina obabba byewakola ki n'ate si garanti nti Banja alina okukola ki ate Butcher w'olinsistinga n'otabawo mirundi ng'ena bakakyusa n'ate Banjo man wadde nga tazze Bobi temwineko nnyo oli teyinza mumukola ki kati leka nkubuuze isima Banja agamba Bobi Wine tewali we yagenda mu mukolo gwonna kyensisitinga kiki Butcher man yalina advantage nene okukimeekinga nga bwe yali ayagala because omusajja yamulaga abantu bonna omusajja yamalaga emikwano gyonna omusajja yamutwala mu bifo byonna ngenda kujja n'ashibaga awo byeyekwasa ati bw'otunulamu eyo dynamics gundi mwayogerera Banjo sigigaana naye njagala mulaga nti leverage erimu teyali nnyo ku ssente kuba njagala okugamba nti ndi mukwano gwa Tuluman Germany. Tuluman yaŋŋamba ekyamujja mu Firebase bagenda oyimba esayidi zeeyo embalala ne bamala okuyimba ne bagenda okwebaka ne bajja ku makya babalaka ki omusajja n'agamba nti Mama Solo yakakola ki yakayina abaana ne baŋŋamba n'okugamba nti ekigambo Mama Solo ku Firebase kyatuukanga bakiwanda dusu kuba bakimanyanga nti bwe bakusindike wa Mama Solo oba wakibi
oba owedde Masagalo yogere bintu bino ngayogerera NRM. Njagala tusinsire ensonga zino tuli mu byabufuzi bino size ku political show kubuulira amazima nti Banjo aleke kugamba nti ayirake z'omu Firebase zaali ziri reflectinga muki omusaala nedda zaali teziri reflectinga. Buchaman became a vice president of Bobi Wine. Bobi Wine musajja opportunist nga n'agenda mu maaso yabala nti bwe tuba tulina ekibiina nga mulimu kacalika nga kalina omuggo nga kalema jjukira competition yali y'amaanyi ku Bebe ne Bobi Wine okukwata obukwasi ku kamiliyoni Biden kati ate nga Bebe Kulu ayinako advantage y'omukazi nga Bobi Wine ekyokusatu ekyo nga nakyo kyennyini ekitegeera kati omulema ono yali privilege mu population yamuwa neraba ne Bobi Wine bambi talekerera muki mulema we okitegeera Bobi ekyo kyamuyamba nnyo. Bobi okufuuka celebrity wamanyi yajja agatta components naye kubanga Chameleone yali ku super talent. Bobi Wine Bebe Kulu ng'aliko Chameleone yali ku talent yali talent ate ng'ali ku kyetuyita bliss waggulu kati Bebe Kulu ng'aliko advantage ya Urban Town omutegeera ate mwana wa mukulu ate n'agattako kamisi kyona yali alidde misi factor cheza making Bobi Wine abasatu ayo nkugambe nalimbera ku lisonoli Bobi Wine ekyamulema kyajja nakyo ne kigaana akagoma ne kajja ne kaggwako okiwulira naye labbejo oyo saveya ennyumba eyo ku rekodi ezaaliwo nga tuliwo nga batta ennyumba ya Bobi Wine yennyumba gye baatanga ewedde teyabeerako mu media ng'eza Bebe nti emizeemu omuki omudo ennyumba ye yasinga oleeta Bobi Wine okuzibula ensi naga ono gulasita buli nnaku gulinamu kuki kubanga ebiseera ate nga baddugala nnyo nga babeera ne vidiyo ne bamooti eyo bali ku tikitanka okitegeera so Buchaman alina kyeyayamba Bobi Wine yamuyambanga to step in the big kubanga competition ya Chameleone yali ataddewo between Bebe Kulu ne Bobi Wine yali amaanyi katika Buchaman katika Bobi Wine yeetaaga ebintu ebimuteeka muki mu population nti muntu w'abantu wadde embeera gyakola ki gyalimu kati awo n'aleeta Buchaman. Kati njagala tugende ku Ashibaga Kato yeyeekwasa nti Bobi Wine teyamuyamba ndabira ddala yakiyaayo atya Bobi Wine abadde atambula n'omwana Bobi Wine birthday za Bobi Wine zonna zitimbye birthday za Ashibaga Kato zitimbye ku Facebook. Bobi Wine tatimbangako birthday ya Banjo tatimbangako birthday ya Mick Wine owulira Bobi Wine akutte Ashibaga mukutewa South Africa oŋŋamba otya kyomusajja mwali mwagala akwatusunguza bebebwe bitabatwalanga ne sex birangirangi si yamutwala yes sekwe talina gwatutte atutte bano bokka abasikwali kubane nubiyaniri nze yakola vidiyo ne mubuuza Bobi Wine bakuyise e Jamaica okiwulira oyimbye ne munne ebbanga lyonna bakuyise e Jamaica ku Rebel Salute otuttemu babi ate otuuse Jamaica osabe ba backup singers nga nubiyaniri asigadde promota mumanyi naye manager Bobi Wine ku size kwali beba batambula n'abantu batano bakulagira b'okola ki b'ogulira tiketi ne ba Chameleone ne Bebe katuuse nga yali waikibenga kitotegeeza muti Rebel Salute nti omulundi ogwasooka era guno ogwokubiri olaba nti awulira era yaddamu n'atekakaani era ku luno olaba performance ya kuno ku Rebel Salute esinga eya luli kati kubanga combination ye yali ekola ki efitinga kati ne mugamba ku Ashibaga Kato kye yagambye era ali mawale namuwulidde ng'awadde submission yagiikirize n'agigatta ku religion ekwata abantu ku mutima naye eyo submission eyo gundi ya Ali Mawale tetusobola gitwala kubanga erimu conflict of interest Ali Mawale ye ttaano wa Bobi Wine kaswa mu South Africa. Kati leka nkubulye ku Rebel Salute. Rebel Salute tenu Rebel promoter yali talina tickets zaki
zabo ba backup artists bogamba omu kakati ekyobutatwala no BNL tesikiraba nga nsonga nnyo eri teyali political guni nti omukazi yeetagisa bali tebaagala mukyala. This was a rebel salute about reggae music. Kyogamba Bobi Wine yayagaliza anti kyagaye Bobi Wine azanye ebintu bibiri omulundi gumu olina omutegeera nti by the time we bamuyita ku rebel salute ng'ate wane ebbugumu ly'okufuuka ki president lingi kati n'asalawo atunde image meka biri nga omanyi omukyala n'omukyala gaa nange njagala okukola ki ogendayo oba naawe oyinza okutuukayo n'okemebwa abakazi abajamaika bambala bubi biki given the past background otegeera aŋŋamba omukyala ekyekikyala nti omukazi n'agamba waayi katugende nange newe nandibadde nze twalamu omukyala wange soka tulabayo so kati gamba ayina futusi bbiri zezimuleetedde obuzibu nga Bobi Wine newe yandibadde bagamba nti mukodo ndowooza yandiyagadde obba wa ku ssente naye atunulamu ng'agamba mpaaliwa nyinza onyiisa akola ki aliwa kati Bobi Wine nze kutegera kwange ndowooza yasalawo evolution yonna agifuule nti tebalina ki ssente ndowooza apeyingeko ka small executive. This is Joel Senyonyi Lewis ka ina sako kakati Ashibale Kato wena tebimunyiziza kutoka kuva mu ekyanyiza asimere Ashibale Kato agenza omwaka guno gonna okugwa nyatasinkana Bobi Wine kati ulira kati ojjukira nti Ashibale Kato wa ebyaffe byakwekugula kati abantu gye bakomye okulaba nga basemba nebulaba ebifaananyi bya Liquid Jeans ne balaba ebifaananyi bya Birthday naye ng'ebiri kalenti mu situation tebakola ki oba onjulira Ashibale Kato tomulabyeko nnyo ku press conference zapeninga okuba bagulawo ki headquarter ng'ate abantu bamusuubira waliwo ekkooti ezigezudde embega wano nkulaga euphoria ebadde eryewa kisembeza waki nkulaga tekizere nkulaga ye Ashibale Kato gwatuukidde yali adda kati ekyokulya siina buki bujulizi naye kati kiri evident kyalinga yali naye mbadde nkulaga background emuleetedde okukola ki okuvaayo nti bulandi yetambulira ku Bobi Wine buli webakoma okukuba banaani kati bali abamukuba balumbuye nga bongeramu kati ekyakutula Ashibale Kato yessimu ya Bobi Wine gyeyakubira Jacob awo Ashibale Kato wakutuka lwe superstar namugamba otegedde kati kubanga bavuma Jacob omutuuze lwakusa people power oba kupromotinga sub people power Bobi Wine nakwata essimu nakubira Jacob omuki Jacob nafuna n'obudde obumulikodinga kati wana Ashibale Kato wawulirya ng'omutima guyise n'amanya nti fada bali abawagira okunkuba ababilivingira mu struggle bagamba struggle si yakufunamu sente struggle ya bibi oba tolina bibi struggle yakukola ki olaba kati siwe kiri naye kati olina okutegera position kati olaba position ngenda kukuwayo akantu katono olaba ennaku zino nti balaga ennyumba z'abaganda ba Bobi Wine isensi ogimanyi isensi kulaga bantu ba bulijjo nti toyinza kugamba nti olwana nabo nga mwe muli mu mansoni baganda bozisituka busitusi si nti nkadde okitegedde kakati olwedde nekyo kibi kubanga nga walaba embaga ya Nyanzi nti baganda yo ne bakola ebintu ne balaba nga yeno prime muganda wa bujali waggulu nayo baveeyo naye ng'ate Samuel kimukola ki kimukosa tobulaba nti n'embaga ya Nyanzi Bobi nga tajagala era bw'oba oddayo mu mbaga ya Nyanzi ku buko bagamba abaka balinamu ku ssente bajje bagabe yagaana Bobi yakasuka obw'omutwalo 4 Banjomani ye ne15 yazimukwasa muka Nyanzi mu ngalo ate mukazi wa Nyanzi n'azanjuluza because they were playing politics sinti tebalina ki ninga tebagala laga bano twagenze kwanjula ne tukola ki tuwonoona ssente nze isimando ti Ashibale Kato yali mukozesa Bobi Wine obutuufu bwa omanyi Bobi Wine kiriwo ekiti banja yaŋŋambye nanyonyola ekiti yaŋŋamba nti Bobi Wine abaana abo yabakwasa ekisa atya
nti Bobi Wine fe tuli baganda be naye teyatukwasangako kisa nti tubeera eri mu cover in fact tatumulisa natumulisa kitegeeza nti tulina kwekolerera so abantu bano bashimbaga abamulisiza abalaze emikwano abalaze biki so Bobi Wine tetumusuubira abaana bano bawa ssente yasuubira nti bakozese feemu ye bafune ki bafune sente banjomani zebogerako sente zezibasonga ngamba Faruku sente kati zebogerako size zino zeyabatwalanga nga Firebase waliyo feemu toyinza gamba nti avuka ababeera na kamyoni ba X bali oyovuka abagenzi Smolax tebafuna because at that time ekyaliwo populism batuyise mu governor tuyitawo buki tumusirike tuyitawo buki abatekasa n'okuddayo tuddayo n'okunywa tunywa ku mmeeza bene but that's not the money they are talking about. Sente zeboogerako bw'oyingirawo nti oyagala byabufuzi okitegeera these are sniff dogs okitegeera kati balina bye balaba ne bamanyi omukulu akwata n'osanga Jesse Jackson yatamanyi nti mugenzi discussinga police namulaba mu America ne Jesse Jackson najja namulaba n'abantu mu Boston Hall najja namulaba okitegeera mind netandika developing ate okugamba abantu ekyo bakiyita deep pocket thinking syndrome okulowooleza omuntu kati kiri nnyo wano mu Uganda Faruku kugeza weewube Dubai China emirundi 3 ojalabanga next yali akutawanya dda deep pocket thinking syndrome like yafuna kati oba yagala omukozesa wate n'omukola ki n'omuleka kati bano abaana balaba Bobi Wine boogera ku political space si biri byonna byonna byemabega era tebakomplaininga nku baana Firebase ku nnyumba za Bobi oba biki byalina bagafada akola nnyo talya nguzi naye now the smell the rat is here around the manze isima nina endowooza egamba era mbirivingira mu bbanja egamba nti abaana abo baali balema ku awo agamba Ashibaga Kato bonna Ashibaga Kato naye yali mulema ku bwongo nze Bobi Wine ne bwampa bu chance naŋŋamba Faruku ogenda beera next one Bobi Wine mukozesa ne mufuna mu kyenjagala era Ashibaga Kato afunye mukozesa yandibadde complaining yandibadde tasala genda mu NRM ogenda kubanga omugamba nti Ashibaga yali ayagala mmere ya complaining nga nasaba emmere ku network ya Bobi Wine Ashibaga jajje ku Bobi Wine Ashibaga etasobola gikozesa nafuna emmere ati katika kakubulya weakness ya Ashibaga okusookera ddala from beginning ebaddemu nnyo kintu kino ebweru nga wolaba Segirinya naye Ashibaga agamba kyali kwalaali yagamba yali avugira kwalaali eye waagamba njagala mukotinga vabati nti yasolistinga ngaki esente era Bobi Wine ensobi mu gye yakola bwe kulangirira nti teri muntu kufuna sente mu linnya yaki ya people power ng'ate no revolution awo bandibadde tebaleeta weeno mbeera kuba baali firinga batujjamu sente nnyingi eri ebweru waliyo abantu balaba YouTube tebamanyi reality otegeera Faruku muntu awulira winga alinamu sente n'akwata esimu nga kampeni zibambisa Segirinya yamba abaana okitegeera kati Ashibaga Kato nga baleeta abana bavubuka Bebe Cool abamenyekera mu motoka ye balasita ttone zawedde n'abawa milioni 15 omulundi n'abawa milioni 2 era Ashibaga Kato yali aleese ne mabirizi ku intaneti nti bakasiba Bobi nawe namba eziri esente nezitandika okukola abantu batandika okubakkini ebweru ne batandika ne bapushi kati olwo Bobi ng'afunye complaint nyingi ku Ashibaga Kato natandika omwakola ki omwaisolatinga mu distance byefulufiga byagamba ne tugenda tubbe serefi nga Ashibaga Kato alina okunoonya abantu obutabuuka nti Bobi takyamuwa ki nga wawulira ku Museveni ne bagamba nti gundi takyagenda mu state ki takyatuuka kusasa nabiwulidde eggulo nabiwulidde DJ Michael simanyi nze ntuuka nenzira naye kati tugenda Ashibaga tugenda mumwesogowa oba yafuna oba teyafuna naye nga ekyasipaako nga ofa Ashibaga Kato okuva mu people power kubadde kumunikirikizinga mu banene aba people power si njala nedda ebyo byenjala byakati batandika dde omwaisolatinga nga wono gyano Faruku kubukadde nga buli muntu wakolaba akola ati ne bwatunula butunuza eyo kifaluka kubanga yagambye
we yeewamba anti tebasobola kikola ekyo nga tewali anti kyekugambye nti build up emmere is just an iceberg yabadde ayinufuna ekyakola kyekwasa ku lasisi yekutte ku mmere naye nga azze alaba kati bamuguddemu tewakyali bugezo kuba kati Bobi yatandika n'otumira bapenge bakajubi era tobulaba mu interview za Ashbale Kato obusungu buli kwani Patricia Sewungu kajubirumbu ye nebakojja omugezi kuba bano bamukubye kati abatulaba omukulu ono namulese tulumyeyo ekirala babuloga bonna inalimu batutte bamalawo full figure yamutwala ono Isima gyali nze ndi wa president nze ndi mukwano gwa president Museveni NRM tepanga ku kadi naye nga mpagira Museveni Isima gyoli oli buloga ne superstar weyo bamututte we superstar ali atya obukuntu bwokukola tebukola it's good naye kati omanyi media yamuportrayinze bubi oba yenyini yebalidde buki yebaliddemu bubi nga ba media tabategeeza kuba nalabye interview nga nnya ngajja ne bamusaliremu mu middle yaki talina makulu ya interview ati kati waki ogendayo obanga afuuse bouncer kati superstar nze ndowooza omuzannyi yaguzannye bubi yandibadde asigala n'asala naleka Ashbaga n'agira superstar n'awaguza n'afuna space because talina maanyi ago kyengenda olaba kiki tiwomba mulina full figure baba balina Ashbaga bano babajjo bano superstar bano Ashbaga kati gwe zenkokola ezigenda okufubutuka muki era enkokola zatandise dda mugamba competition etabuse muzeeyi kati bali ku Ashbaga yakajja mupya ekiyindi tumitinge tukole strategic plan nze mmanyi ngenda kugamba ekintu kimu fuba olabe nga madamu Lumumba oba mukulu Balamu bakufunira engeri gyoddamu noweyongera mu IT myaka 5 mu maaso nosobola okufuna ekipapula nobanga wootudde oli ku garanti kuba bino tinakoze video neyitiya ne bampita ebyo byetukola kati just waliyo abantu bangi ate abasoma bino bakuleeta bulesi nomala kuyingira awo anti nkugambye eri yabadde ali ku humiliation era woowulira afanda nkusiibudde the pain ogiraba mu maaso ge nga teyandiyagadde kukola ki kugenda naye Museveni alina akantu keyagamba mirundi nti obukolwa we bukwetooloola omusota omunene bukola ki bugulya kati Ashbale Kato obukolwa bwamwetooloola ababuloga bapawa ate Bobi batateekamu ki ne batandika okoyiringa nti alidde mwati era Ashbale Kato yagenda olaba Bobi yamugamba okuwambako nga kulimu kalende Ashbale Kato n'atunula agenda otunula bajjobera Ssenyonyi agenda otunula eno naawe omanyi governance omanyi ebya governance oba wali obaddeko mu geto olina wootunda noga kati run out of what favor kati nga ne bwagala ogendamu NRM ne mukipopawa takyali welcome waliwo abagamba nti ne Penny ali ku final stage ey'okulya ekintu ekyo era nagambe kanene Isima kuba Isima yabeerako Sweden Isima buloga Isima wa muzeeyi kenga ali ku final stage bituufu omanyi omuntu yenna alina abaana mu Europe okiwulira ne bills ne expenses simusibirako mukono nange nze nnyini Isima kubanga most interest erayinga mu kusasula ki bills child support costs ebyo byonna kati owe kijjamu nti mugamba Bobi Wine tagaba ndudde okubanga nze sirinye mu ttaki nepengepenge naye nkugambye buli buloga omulimu gwe kyasinga okwagala kufuna ki ebirala ebiddirira kisoboka ate no gavumenti ate sinti tagibeeranga muggo byakakyuka namwe n'abapapawa bennyini bamukwatanga kalira bamweraliika omanyi kati gundi ye weevu yezze buli muntu n'ayagala abeeko endowooza gyakola kyawa naye nga babuloga balina dynamics za njawulo waliwo abamanyi good mu byakkojja mu byalaavu
mu bya general public edimeza yali kubiki edimeza era omulaba abuulirira nnyo misango mu buliri ani yatemuddaani ani yekomitizeko suicide zino sente ze nawe mwazesonywazivemu zimutawanyiza kiwanda wa zino ino omukambwe nga byoyogera ate obikola ki obimanyi ne kati Meseya embeera yeyeekalangaalo yakwogera mpola bannange omuntu yamenyese weyagudde twagala ekkeesi abantu era bamwagala naye Meseya ndifaanwe naye bino betwogerako ya politics byebimu ne bino bibadde mubuuza yes tuyinza bireetamu bintu bitategerekeka waliwo kyetuyita ordinary thinking layman thinking si Meseya yekka bonna abantu abali ku internet abasinga ababloginga balina layman thinking y'omuntu gw'olagamba badde sente z'omusolo naye ne bazikuwa n'omubuuza ne mu nkaaga zaabula era nze yazirya nomugamba leeta tini namba bulabe omusolo gw'osasula ng'atayina kati abo eyo kiyita kyobola nti na Facebook kitopaletingira nze isima nnaku opaletingira ku Twitter nkayane nandulu mwenda nkayane ne bana abavubuka ba front line simanyi media table badalton naye obukadde nabo bubi kati lisiti abitegeera kati ba edimeza balina kukayanira yes kubanga bintu byebakayanako biri ordinary si mu bubi edimeza topikize zonnaye ziri ku social life tayinza kukola political argument so talina nsonga lwaki sente ze naalema awo kizibu kubanga blogging otabayamba toli consistent mu politics ayamba ba NRM ku social life teweyisa bwoti woba edikenzo tokola kino woba isima nange nenkola ekintu wano ajja bulungi n'agamba edimeza y'abaana b'ekalangaalo wajja wa bwino njagala tubeere nga tumaliriza omumenyeremenyere omanyi diaspora ba top 5 bloggers nga boogamba nti mba nfunye ettooke nze naŋŋamba njagala tugenda mu campaign njagala babloga 5 bandeetere mbasasule nga tebirimu kiri oba kinga bagamba ono content wakola nga tunoonya content nga tunoonya namba Meseya avuddeyo alina akawumbi zeemuseku agamba isimu abadde mu diaspora njagala ogende ondeete akawumbi kaako kakwasiza promota kati bakugyeko guli kyamaani wange leetera babuloga bayinza otuyamba otukubira ekikupu bwekuba kukikuba nti omuntu ayinza okikuba kati ngenda kugamba bwenti nti babuloga ate abalina content ate babana low numbers yes anti kati waliwo obubuloga bwange Kalubaga MP okitegeera ali namba kati ziri wansi era nazo propaganda bali abalaze bakola ki zibakozesa ne badimining omu nakola ki naye nga woolaba quality ya argument and talk okitegeera waliwo ge bayita Meseya ali ku numbers anti kati wetugamba ku numbers nga bombuuliza si bya kumenyeramu nti we bantuma abantu 5 mu diaspora babloga baleetere muzeeyi abajjemu yes era nja sooka neŋŋamba muzeeyi nti waliwo omuwala wamujjawita kugwa welanda talabika tayomba takola vidiyo naye impact yo gikola ki ogiwulira then owokubiri embeera nzija ne mugamba nti kakensa wakabi okiwulira seruga titus already weenaaleemu nti already seruga nemugamba penge waki wakabi namba 3 tamanyi politics tabimanyi naye abayogera ku kibulijjo ordinary Meseya kyegambye social life entertain vulnerability naye kireeta abantu baki bangi ate ye alina character 10,5 asobola okufutinga mu video n'asalawo nti agenda kwogera ku politics n'olowooza amukola ki so kati is a very good oba omuleeta oba omuleeta abo basatu leeta owokuna owokuna si wakuna mu position
nga mpozi obalame nga nze siriiko nga gutoliko bakuwadde eddiiru nga siriiko ate awo mba ndeeta era ne Eddie Mezaya muleeta kubanga politics agenda ne social life nti nze simanyiza okukubuulira ebyenfuna ebyaki naye neetaaga agenda okuli ow'omwoyo atamanyi politics era naye agamba politics bino oba wabisoma relative example zenina wano tenyinza omuwa nemugamba Kwame Nkrumah Obote mu 1964 mu 1920 South Africa Mandela mu Komera Oliver Tambo Jonas Savimbi aba yavuddemu dda naye abakimanyi awo mba nakoze eki isima wanamugamba population ya Uganda eri abantu 4,3 abantu Bobi Wine anasobola otuuka mu district 153 mu myezi ebiri nga bamuwadde emyezi ebiri kitegeeza yeetaaga helicopter awo tajja kujja mu argument kubanga yeetaagamu bbala ayina osooka abala district emu ku emu Eddie Mezaya yekka bonna kuba yenze ali ku politiko ki kyova olaba nti nze bwe nava ebweru tebandwisa alaba pulezidenti abamanyi ono byayogera abimanyi nze kati si disitulikiti yokka nina ebintu binnyo byemmanyi kati kiyinza kuddawo nenkayana ne bano bala mwaŋŋanyi olaba pulezidenti nze neetaaga okulaba bala mulaba pulezidenti ba PS baani ba permanent secretary banninze babamanyi omulimu guno nze nsiiba wali opposite serena wali office za pulezidenti wensiiba mbeera wali ne badokita omona simanyi Kisanja simanyi ani bonna Hilale tunyumya kuba tunyumya policies kati Eddie oba penge tebasobola kuva mu kibuuzo tasobola kuba bali bagenda kubuuza bintu birala yisimolowooza population growth ina advantage ki mu Uganda bo bajja kuŋŋamba ati abavubuka tebalina mirimu kumbe ng'ate nemba temulina mirimu Japan yalina China yalina infantry army yayomba ne India netwala infantry amaje milioni 18 nga g'abantu ba bulijjo India tetawana kulwa tolifuna bantu ekisembayo gwegamba nakubya kadaaga engalo nga bonna bajja nze nkubulya Eddie Mezaya muhamagezi baba ayagala okulya kasente because kasente kyenkizudde nti olina okuba ne bwino ne content ayamba NRM oba ayamba politics Eddie Mezaya neza Bobi Wine ntayinza zirya waliwo neza Bobi Wine ntayinza zirya anti ali ku general life lwaki otomera muno lwaki emmotoka ekuba mu kidiba n'otosibanga omuntu omuyiridde amazzi ali ku jeno ki ate ezo general life zigenda wala kyovula abamezaya atusinga otambula mu Europe kuba abantu abayetaga okulya obw'emyoyo baki era kyovula nti yagamba ntambula ndi America ndi eno bamuyita muki buyisi kuba politics oyawula mu feeling z'abaki z'abantu kati ffe bayisima tuli b'amaanyi kyovula nkugamba ndi w'amaanyi mu bbanga ku ttaka ne mu mazzi kuba nveeri byenjogerera eri nembyogererawa naye nga bangamba nti funa ebitoyinza byogerera Kampala anti kati wano baali banoonya ba bloggers abalina namba of course numbers akola ki ayina yes kati bayinza okumukozesa okukozesa obulango kuteekako ebintu byabe kuba namba akola ki kati ekisembayo esima okomawa akaluluko nga wekatuuse bannaye mbabuulira amazima Museveni kyakeerako buli kumakya bw'oba otuuze mu State House bakubuulira ekintu pulezidenti ekimukwatako kukeera kubira buli brigade weeri buli DPC security concern kati embeera ya corona nze abakulembeze bansobera Queen yajja wano mugwataano ye Queen akyali kati Museveni abantu balabidde nga bamunyeenya akalwadde ne kajja abantu bonna bawedde budde amanyi baagala bya bufuzi buli muntu alowooza genda yajuma nimba onoonya kalulu bagenda kukuba mikko ate agenda kagattamu both force ne popularity gavumenti eba faceless bagenda bakuba emigga beero DUI bemulaba era Bobi Wine njagala omugamba ekintu kimu nti oli wakabi I criticize you so much naye ate oli wakabi okuyimirira asina kwesimbawo n'obeerawo lino lyonna ebbanga kuba ffe tukuba era tukubye oli w'amaanyi naye
ate yanyenyeza omutima mwena ne mulya onyenyeza ne tulabika Bobi Wine n'ageza avaawo Isma n'agamba nti kati nkivuddemu kati yakitandika ate Besigye mwalya Bobi Wine mwandibadde mumwebaza nanyo anyenyeza omutima n'atugisayo potential mu papasi edda tebatulizogonayizinganga era muwa credit ne mugamba oli w'amaanyi Bobi Wine ne brand yo y'amaanyi naye obuzibu buli bumu bonna bakulinaanye baavu ku mitima oli wekka tweyanze nnyo tweyanze mwebale subscribinga